Atecho ekibiina ekiddukanya emizannyo gy'abaliko obunafu ku bwongo ekya Special Olympics kikoledde abazannyi akabaga nga babadde na gro katulabe ebibaddeyo. Umwaka guno nga Special Olympics tu ino government tu achieving ebintu bingi. Tusobodde okutwala team ku World Games mu Berlin. Amid this all ebizibu byonna ne tusobola okurepresentinga. Ate era abaana nabo ne bakola bulungi. Nesobola okudda nga tulina medals mu football, swimming ne table tennis. Ebingi byenfuye mu Special Olympics emyaka gye mmaze kuwanga. Bingi bingi Special Olympics bembare simani kwa emizannyo mbare simani kati ngenda njiga ayinga kusinga nyo omuzannyo gwa football gwe singo kumanya nyo